Mwesibe bbiri. Buterevo kyali mu program Mwesibe bbiri messages over bibiri. Bana Uganda abasinga mu supportinga ekintu Ronald Mayanja kyakoze sako abalawiyesi mulimu bakubala bona nanja kuberanga mbusomo jja kuberanga weta ku namba ya WhatsApp producer gireke ko dalebereko anti ubaka tufune bulungi nnyo ensonga gituli mu kubaganyako ebirowoozo ekyakutte wansi ne waggulu buli concert eyabadde Campus na Hotel agosige gabadde amawulire. However, ekyasinze okukola amawulire ku concert ya Tears of the Woman eya Catherine Kusasida yabaddeko ebikonge ebinene nga ku butadde n'omukulembeze w'eggwanga kwe kuli Ronald Mayanja okuvaayo n'ayimba oluyimba lwe ffenna lutegeera lwe yayimba bizzeemu era abasinga ne ku mpewo eno gye twogerera amazima gali tetulukuba ng'amazima nja kugoogera naye ekyaleese obuzibu pulezidenti okusituka n'agamba nti ono byayimba byonna ekitone bwekiri naye asaasaanya bulimba byogamba nti ettemu bizzeemu ye pulezidenti yagenda kulwanyisa ttemu eryaba gavumenti ezitta abantu naye nga tukimanyi pulezidenti bwe lwakwata ssemateeka agamba nti ajja kukuuma bannayuganda n'ebyabwe oluyimba ne lutabuka aba-SFC ne tubalaba ne batandika okubeera nga batuula obufoofofo omuzzukulu asooka Bebe Cool nga tateredde ne Catherine Kusasira lokakana ebyuma bikyankalanyiziddwa eddoboozi balijjeeko omuzindawo ne bagumujjako bwenjagala tutegeere ebintu ebyatandika before that event n'ebirala byonna after that event mukulu manje tugendedde mukuumulako tulina obubaka bwe twafuna sho eyo nga tennabaawo ng'aba SFC bakusabye oyimbe ennyimba ez'omukwano ezitali nnyimba ebbiri ze wali osabye tuwala nanguzi ne bizzeemu biki ebyali mu kafuba akuba mu meeting eyo aba SFC basooka ne bagamba manager wange ne bamuwa amateeka Mayanja talina kuyimba nnyimba zimu mukubira omubuuli naye nga noza manager n'abanga tali comfortable kukiŋŋamba nobaawo abankubira oluvannyuma aba SFC ne bakwata essimu ne bankubira ne baŋŋamba tuli mu meeting wano waliwo ennyimba zo talina kuyimba jangu tusooke tukyogereko ne mbagamba nja kujja ssaawa nga 7 naye nalina eri ebyali binkutte ne ntuuka okusanga 9 ku lunaku lwa show lunaku lwa show ne bampa tolina kuyimba luyimba luno tolina kuyimba luli tolina kuyimba bwe ruti naye ne mbagamba ku bintu bibiri tukoleko njagala mukole ebintu ebyo muleke ennyimbe oba mweŋŋaana okuyimba naye temumpa kyakuyimba mulina ebintu bibiri musobola okukola mundeke nyimbe oba muŋŋaane okuyimba naye temumpa ekyokuyimba because nze njiya nnyimba na mutwe gwange so they said no you have to decide nakirekawo ne bamanya nti ndowooza nsaaga nze that was my statement naye kibaŋŋamba ekyobutayimba nze tekyankolera makulu ekyokuba nti simba luyimba nga bizzeemu bwe nali njiya oluyimba bizzeemu obubaka nali mbuweereza wa pulezidenti Museveni direct nenga muzeeyi mumugambe ebintu bizzeemu abeeri mumugambe ebintu bizzeemu kati kyalibadde kyabulyaz'amaanyi ate nze omwesangira ne sibimugamba ate nenzira mu bantu oba ab'ekibuye oba ab'eggoba ninekuba nenga nti muzeeyi mumugambe ebintu bizzeemu baali mbuzago wamusanga lwaki tewabimwegambye so bwewalaba omukisa guno ng'ozzeemu ogufunye bwe nalaba platform nga ngifunye ng'ali wali ne manya nfunye omukisa gw'okutuusa obubaka bwange kuba nze nayagala bumutuukeko nti muzeeyi waali n'abamwetoolodde tekuli amugamba mazima kubanga bo bamukuuma nga bamugamba kiryokke etteeka lisobola okuyita nti teri kugoba muntu ku kibanja teri kibba ttaka naye bamugamba nti abantu bonna bali ku ttaka lye batudde naye nga bali ku miggo babakuba emiggo ffe gomba baagoba abantu ku ttaka omuntu ate yebba bwebbi okugenda mu nnimiro gye yalima ye yabanga omubbi naye byonna muzeeyi tebabimulaga nti bikola gyebiri kati nali sisobola kufiirwa platform emutuukako kumugamba nti muzeeyi ebyakulwanya bizzeemu and good enough
alabika yapiikinze message nemanja ku nnyimba zonna ez'omukwano zolina empitirivu n'olondamu ezo bbiri zewali oyagala okuyimba tuwala nanguzi ne bizzeemu ku z'omukwano nga ate nazo gyeziri because obubaka bwabizzeemu buli specific for muzeeyi fe abalala twayagala bwagali naye bwali specific for muzeeyi naye kyaŋŋamba muzeeyi mumugambe nga siraba mukisa mweri kuyindiita kumwegambira mukama ono ataggwa kukola byewuunyo munnange najja mpa omukisa omwami ne musinkana ne ŋŋamba wano gwe nina okufulumiza obubaka bwange kuba nalabye nga nja kuluukinga fani ate obutatuusa bubaka bwange ng'ate gye mbutuusa ntuuseeyo so nabadde sinza kufiirwa mukisa omu President okuvaayo n'akugamba n'akwanukula tusooke nga tetunagenda ku message kitegeeza ki gy'oli okubeera nga yakwanukudde kitegeeza nti kunze kyampadde nti obubaka yabulowoozezaako kyampadde nti obubaka yabulowoozezaako era bwatuuse ekyokubiri kyampadde kindowooza abamwetoolodde ne batamutuusaako obubaka yes kuba singa babumutuusaako singa era kituddamu dda the same thing but osanga tebabumutuusaako kati bwe okunzira mu kyampadde nti yes ensonga zange teyaziteekenze for granted yazadressinze ensonga ya message obubaka bwe n'agamba nti buno oli ku bulimba ettemu yekyamutwala mu nsiko na banne 42 n'emmundu 27 kyali kyakulwanyisa zi gavumenti ezaali zitta abantu bo bennyini obubaka wabututte otya obwennyini bwe yayanukudde bagamba saagala kwesabisa muwaadi nti nakyo kya bulimba but for the lack of a better word I can use it nakyo kya bulimba olw'ensonga ziri gavumenti kituufu zaali zitta abantu ne pulezidenti y'omu yalwanyisa gavumenti namba okutaasa abantu nga gavumenti yebatta kati bwe kiba nti leero batembe batta abantu ng'eyasobola okujja ku gavumenti ataasa abantu waali ayi tasobola kutaasa kujjawo bana abatemu kuba abatemu kitono ku gavumenti kukaba kabondo n'okakola ki n'okajjawo nti lwaki ŋŋamba nti ekintu ekyo si kituufu kunze nti bagenda ne batta omuntu wano bannamawulire ne mutubuulira ne mutuuza wano wa poliisi namwe ne mutuulaawo nebaga nti twafunye engeri abatemu gye battamu Susan Magara engeri yatandika bweti basooka ne batula ku woteeri egindi bwe bavaawo ne bamugobereza bodaboda nya bwe bavaawo okumugobereza bodaboda ne bamusanga ng'ayingira mu nju omutemu omu n'asooka mbuuza gwe Susan Magara are you seeing the story ne bagitwa naye ng'omuntu yakola ki yafa kyokka nga they can investigate now tukoyo tugamba ani yatta omuntu twagala batugambe titukutte abadde agenda okutta omuntu omuntu bamukwate bagaye nti ono tumufolowinze bwetu babadde n'olukiiko bweruti nga lutudde wano babadde bagenda kutta anti president ajja kugamba nti abatanaggirinya twabakutte bw'obanga olina kapasite bakwata tuweeyo ebakwata nga tebalinakola kiri kwaffe fe okutugamba abatannagirinya bwe babakutte tekikyatuyamba ffe ne bwe tubatunulako tekikyatuyamba twafiiriddwa dda naye singa ku bitongolerero ebya security bye tuyina nga batulagayo gwe bakutte ng'agenda okutta nga tannatta ne tusobola okuwonya obulamu one ye tuba tetumusse ne gwagenda okutta tuba tetujja kukola ki kumutta naye ensi tugitadde mu mbeera nti katola baffe abaagala ebyokwesimbawo ndowooza nze oba kiki bintu mbabirawo bulala abantu ogenda bagane lwaki tetusaba bannange eddagala ne bamu amalwaliro ne bagamba nedda gwe kyolina okukola ngaoyagala akalulu olina okusaba nnyo obe ng'oziika nnyo abantu bakulabe nkiwulira bangi bensinka abantu ne bagamba nti oyo ekirungi kye aziika abantu yes naye nakyo kirungi okulaga obumu naye twalikoze nnyo eddagala ne libaayo mu malwaliro abantu ne batafa ffena ne tujubireetingira wamu okifuna bulungi ensi ekula abantu ensi ekula abantu era abantu kyekintu kyowuli ekibayita human resource abantu bakontributinga kinene ekulakulana kwensi kati awo twali batuttenga mashinizi z'eggwanga nga
omulabirira ensi z'ebweru amagga ebweru gye batusingako bw'olwala obujjanjabi babukuwa kikiba kikuwa osobole okukola ensi ekole ki ekule nefe wano omulwadde abajja okuziika omulwadde baba bangi okusinga abaleeta eddagala baba bangi singa amaanyi ge tukozesa ne ba MP ge bakozesa nga bavayo gundi afudde bajje babalabe nga ge bakozesa ng'akyali mulwadde twaliwonyezza abafu bangi ne batafa. President Museveni inaka klipu akewagize nga ogenda okumukuba akaama waliwo wano era omulongambuzza nti twagala okumanya akaama kakike yabaddemu yalina solutions ze yamuwadde ya akaama ako ku nsonga y'akaama gujomboziza nina ekintu kye nagamye omukulembeze w'eggwanga naye nga kyo kiri artistic namugambye nti ffe ng'abayimbi lekerawo ogamba nti osondera sente mu kinoomu okukola concert tuwe ministry nga bwogamba lero tulina art industry naye twetaaga ministry kubanga gundi egezze nti leero omwana we aba azannya mupiira omanya nti omwana oyo afolinga na Ministry of Education and Sports abazannya omupiira abavuga emmotoka z'empaka ab'ebikonde abaddusi omanya nti bali under Ministry of Sports and Education. So ensonga zaabwe zonna bazitwale wa Minister of Sports era budget bwefuluma aba nayo n'amanya nti omwaka guno nafunye budget eri bweti kati n'ambala ensonga z'abazannyi naki ne ministry endanga walabe za agriculture obuka bulumbi ebyokulya biki bigwera muki agriculture ne leero industry ya art egenda egaziwa osanga abaana mu comedy olaba nti nabo etandise okugaziwa tulina abakwasi ba firimu tulina abawandiisi b'emizannyo tulina abayimbi tulina aba dancers you know ne omwana oyo talina waagwa togenda olaba akaana ko nga kato kali mu kindergarten naye nga kamanyi okuyimba kamanyi okuzina kati weebuuze nti akaana ko ekanamala okukula tukatesitese kugenda wa so mukama ke wakubye president at least abawe ministry nga bannabitone ffe tukoyo kugenda ng'ewuwe nga okumufuula ng'omutegesi w'ebivvulu onfuna bulungi kubanga abalala bonna balina ministry webaddukira bino byonna tuwandirirabyo ffe twali badde tugenda wa minisita atutwala ne tumunnyonnyola eby'ebivvulu naye pulezidenti obwa bize bw'abaako tusobola mubuulira nti ekivvulu kyasala DJ Michael you know naye singa twalina ministry gye tugamba nti minisita waffe ye gundi twaligenzengawo n'agamba bajeti ya guno mwaka eri bweti tejja kusobola kusustaininga kino tukipostponing tukisse mu mwaka ogukola ki ogujja ne twesortinga bwabawo ekitulemye minisita ye nakimutwalira ng'omuntu naye leero ojja kulaba nga abayimbi abamu batandise n'okuyingira NRM si nti bajagala naye bajja tukolera ku bivvulu nzijukira manifesto ye gye nsoma buli lunaku kuba sigirina naye I refer to that manifesto kuba nazzemu nanyisoma before even the show entertainment yemu era ku bintu bye baateeka mu kisanja kino okukolako bw'oba olaba kuva 2016 waliwo entertainment industry gavumenti eno weegifiiriddeko tewaliwo tetulina nakifo kiri gazetted for us national theatre egenda kutundibwa olaba nti olumusi tekyalinga yaffe kubanga ate bwe muba nti bakiteeka manifesto nga baga bagirenovating nga si kugitunda kubeera nga bagiddaabiriza kuba kati gendawo ne buba muyimbi oba osobola okupakinga ebimotoka nga tosasudde kati gwe bw'otandika okusasulira ewammwe okakasawo wakyali wammwe that is it nti bwe baba bagenda kugirenovatinga kati pakingawo nga gwe muyimbi kayimbira okitegeera nti olede wopaking okola ki osasula okitegeeza eri onuseera temukyaji owuninga so kati ebyo byonna bitugamba so tolaba bintu bikoleddwa ku entertainment industry government mu kisanja kino tetulina we tugula industry eyongera gaziwa leero bagamba mulyanda agenda oliyane bagamba mulyanda culture no twagala tubeere well stipulated nti oba arts and wealth creation that is the ministry etondeddwawo nga tuwero stipulated nga bwolaba sports and education and sports so awo ensonga zaffe olwokuba naffe tugaziye tujja kusobola
okuzikwatakwata nga tuyita ministry nebetuweereddwa minister of affairs tuuseeyo ko nga tosangangako musambi wa mupiira oba mukubi wa bikondo oba muddusi nga bagenze nti balabe president nga Ssekinnoomu. Ensonga zayo zikolebwako abomupiira baba bawangudde match bw'aba asiimye nagamba gye tuliyeko ffenna ekyemisana naye tabalinaako this stress ng'eyaffe leero olaba Jjajja Michael liraba Bebekulu nokusaasira ate Mayinja ayimbye ebikyamu wooloololo kwegamba ensi nejjula kuyimba. Very good. Nja kweta ekibuuzo ekyo the literary review kati nja kujjayo mu bantu ndoza 10 si 10 abadde mu comparison hotel bayimbi banno baminisita baani bwe wayimbye oluyimba enduulu neetaana abantu ne batandika okuba enduulu abasinga nga bakuba n'engalo so kwegamba ebbugumu ne lyeyongeramu. Tuyina omuyimbi Bebekulu ali now very close to President Museveni, Catherine Kusaasira, bonna nga bafukamira n'okufukamira wansi nga kiringa ekiraga nti now bali nzukira statement gyakozesa Kusaasira nti kwekenkulabyeko oba alinga yage nti ndi close neggulu ndi kumpi ne Katonda. Yeah, olaba otya abayimbi banno bemwa abasinga nga watandika nabo okuyimba nga kakati batuuse ne kussa eri okuvunnamira omukulembeze abasinga kye balowooza nti just banoonya sente. Egyo ngiyita degradation kubanga ati mugagga singa aba akwatiddwa bulungi. Abayimbi ab'ensenda tasobola na kuyimba ku mbaga. Mukitegedde? Neffe kati tutagetinga mbaga, tutagetinga birthday, tutagetinga graduation, tujja kuyimba ne ku baby shower. Abatandika dda mayinja baziyimba. Mukitegedde? Kakati ebyo byonna nze byendowoozaako nti singa twalina ministry, singa naffe tuli abantu abatakyafukamira ne zino regulations zibaagala tuteekako manja toyimba kino tokola ki omukolo gwo toyimba kati gwe Kusaasira okimpangaani. Who are you to me? You get me? You rate me under what? Naye bweba ministry they can regulate. Bwe tubanga tukuze nga tugaziye, let us go for more. These informalities ze tuli mu kukola ze tulese okwetyoboola. Ogenda n'olaba omuyimbi ng'alwadde ne tutandika netumukuba ebifaananyi social media. Omuyimbi waffe gwe mulaba ali bubi bannange muteekeko simanyi kawashi tumusondere nga mu ddwaliro alina eddagala gye lina abasawo bye bali naye nga balekedde omuwa eddagala kubanga biru erinnye nnyo tetubagamba gye tuwoze emmotoka ne tumusondera. Ne tubagamba omuyimbi waffe gundi yafa muleete ekivulu tuyambe abaana biki kubanga tetulinawo kintu kitugatta nti gavumenti yatusuulawo busuuzi kati tulinga abagisumbuwa. Ensonga y'ebyobufuzi okwetobeka mu music okuleka nga omuntu tewasoma byabufuzi nze nga omuntu personal sikinaako buzibu naye gavumenti ezze eremesa abantu abamu nga Robert Kyagulanyi Ssentamu, Bobi Wine ebivulu bye wetwogerera nga takyakola kivulu nakimu okuleka wabweru w'eggwanga. Omukolo guno tugutwale nti yabadde concert oba byabadde byabufuzi nga tetunagenda mu maaso nnyo. Mukulaba okuko mukulangibwa gwalangibwa nga concert naye baayo omuntu ng'akabonero ke kamulanga nti buli lwoleeta president mu concert ye yennyini image ye akiikirira bufuzi eraga bufuzi kyova olaba nti asooka kusindikira SFC security n'ekyuka ye yennyini okubaawo kwe kutandika ekintu okufuuka political nti wadde kaffe ennyimba ze temwabadde za byabufuzi naye leero tugitadde mu political show olwani gwe invitinga so ng'abakulembeze bakyatuyita mujje mutuyimbire ku campaign mujje mukole kiti be baateeka ebyokuyimba mu byobufuzi abayimbi si be baateeka ebyobufuzi mu byokuyimba wabula abakulembeze bajja nga bateekawo gaapu wakati waabwe n'abantu bo ne beesisa eri waggulu abantu ne badda eno kati mu kugamba tukoze tofuna abo ne bagamba oba tubaziniremu mazina oba tuleete bana babazinamu amazina kwega abantu nga tebakyabafaako
ne bayita bano entertaining kati bo bennyini be baatwala ebyokuyimba mu byobufuzi otherwise teri muyimbi yali addidde ebyobufuzi n'abiteeka muki tukutegeera bulungi nnyo oli ku ludda lwa Robert Kyagulanyi Ssentamu yavuddeyo n'akuyozaayoza oli coordinator mu people power oli mukwanaganya wa mirimu egy'enjawulo kino kikulekawa one gwe ng'omuyimbi ali mabega wa Robert Kyagulanyi Ssentamu wakati ku concert mu Uganda takyayimba ng'abalala mwenaale mbakkirizibwa ne bakola ne concert ne bafukamya ne boogera ne ku byobufuzi gwe olaba kifaananyi kibatwalawa nga art industry fairness tennabaawo naye bwe tunayinsistinga abamu bajja tugaana okuyimba bajja tukola byonna naye oluvannyuma amazima gajja kutekinga over tujja kubalansinga ffe ebyaffe babigaana ebyabaganda baffe babikkiriza naye baganda baffe abo tukyabaagala kubanga nabo tuli mu kubalwanirira nti bwe tunaaba tuteredde maybe ne tugenda under ministry eyo gye nkugamba tetugenda ministry ejja kuba tesosola nti ono wakino ba wakino naye wano mu sikafo y'okufuna obwenkanya ebyo bibaawo tujja kubigumira wetuyita siwe wakulu abakulu we wali wetulaga tolinaamuko nkenyera yonna nakwekengeera ensonga eno kuba ebintu okutuuka n'abeesefisa okubeera nga babiyingiddemu nti twagala oyimbe zonna zino tolinaamu kwekengeera nti ng'olina ekifo ky'oluubirira biri abirimu gumu oyinza ofuna obuzibu obw'enjawulo ku lwaki ekyabaddewo ku lwokutaano obulumi bubikka okutya nti olwedde obulumi otuyita bungi bungi kati ebimu obibuusa n'amaaso byonna bigenda kujja naye ne bw'otobyogerako era weebiri ne bw'obyogerako era weebiri ate abyogeddeko osinga omuntu n'akutulugunya naye ng'amanyi kiki wayogera okusinga okutulugunya nga toosirise ono ati waffe tabadde mubi mulungi nnyo naye bwazzeemu abaana n'ebyana kyekirese obuzibu pulezidenti ave mu bintu bino pulezidenti yejje mu bintu bino akwate atuwe ministry atukanyuga eri mu ministry yaffe twesorting otherwise bw'anaatandika okwetaba mu bivulu by'abayimbi agenda kunyiiga kubanga ffe mu kuyimba tuyina tusanyusa buli azze tusanyusa yazze ne mukyala we ne muyimbira akayimba k'omukwano tusanyusa anywedde mu bbiya we tusanyusa ow'ekibiina kino tusanyusa owakiri kati ate yebambi bw'anaabijjamu ayina ennyimba z'asuubira ekifuna bulungi naye nga naffe twagala his excellence okubanga fountain of honor ng'ayina that respect fena waffe tuli disorganized wabayo n'abatamiivu ekifuna bulungi tetwagala jje kati bino byetumutuukirako sebo mpakano alirowoozeza nti atuwe ministry ekintu kyewa kuba waliwo akibuzza wali osobola okutuula n'owaayo eddakiika nga 3 n'oyiya oluyimba ku bintu ebyenjawulo President Museveni byakoze ng'oggyeko ebiri negative ddamu mbuuze n'ogamba nti bineeno President Museveni akoze bulungi n'okuba oluyimba ng'omulaga nti waneeno wano okumusiima osofuna obudde obwo nkisobola waliwo obubaka buyitirivu nnyo abali ku YouTube busitera kubawa nnyo mwagene leero mbulina Mayinja namuwadde award ku kyeyakoze ye Hassan Kalema Museveni yeetaaga kumuwa message wezito sijja bisoma for matters of language Mayinja kasukali kanoze bulungi nnyo wakikoze mwana wa maama ye Prosi blessed Mr. Mayinja Ronald thanks you're a strong man okay Mayinja, you are the best. Okay, Alex Ogamanti Mayinja is the best. You aren't like those cashing in at the despair of Ugandans. Okay, Shadrach, no one other than Mayinja managed to stand in front of Museveni and send a message of wisdom, loudspeaker, loud and clear on behalf of the voiceless. I salute you, sir. Big up. Mission 2021. Ronald is the best in all. Okay, Idi Ogamanti Chinono. Okay. Olimi abamu atusagala tuvoole. Lilian omwana wattu yankoledde olunaku big up Mayinja. Okay. Shajua naye tusomesa abaana Quran ne Bible kusaasira mu kafiiri olaba ne kagutema yakkiriza nti obutemu gye buli naye bano abaagala okugunjula okay
okay obubaka butuse wamma nze ndi team Mayinja Beatrice kato awo yakoze kati awo yakoze musango ki omusajja yabadde mutuufu ye kati musajja era ayawukanye ku Bebe Cool n'abalala okay ubaka buyitirivu nnyo aba WhatsApp nga sinagenda kibuzo kisemba eri Mayinja mwe bale kuweereza gwanga Mayinja mulamusiza yakoze bulungi mukama akongere okuyiiya nze Lubega Ronald Namasuba mu kikajjo okay mulongo kato Namasuba ogamba nti nze ndoza Mr Mayinja kasita obubaka obukulu omukulu yabufunye abo abamu ketaddamu kubaanukula asirike busirisi Mr Wabala we bale kuweereza nawe bale kulaba esemba ya code Moses Serugo thanks Delta TV Mayinja teyeri antama eggwanga lyetaaga abasajja nga obubaka buyitirivu over 300 messages ku WhatsApp ekibuzo ekisembayo President Museveni singa ofuna obudde va ku bino bimwabaddeko nti wamukuye bukubikaama nsonga ki zosobola okumuwabula eggwanga okudda ku lugendo lwennyini olutuufu kusooka ku lugendo olutuufu alina okufa ennyo ku bavubuka nga si saagala ate ku lugendo olutuufu alowooze ku bavubuka mu saidi ya entertainment yokka fe we twavubukira wabangawo ebifo nga walaba Owino oyo nze nakolako mu Owino naye Owino kyali nga kifungo ojja n'akaveerako n'oyalawo awo n'otandika n'otunda obummonde bw'obutungulu n'ofuna akaki kasente wegamba nga si kyakupangisa wabangawo ebifo omuntu mwatandikira atayina bwe wafunanga n'ogenda mu maduuka kati leero omuvubuka n'ayagala okutandika ekyo atalina watandikira nti basooka mugaleeta emiliyoni osasule w'okola kyokka anoonya omutwalo gumu nti waliwo okubaawo okuteekawo abavubuka bwe batandikira okufa ku bavubuka then okuba traininga kiki kye balina okukola ekyokubiri ekyo ekya ministry sijja kukibuusa maaso then n'okwongera okuwa abaana naddala mu UPE okuyigirizibwa ku byenfuna kikakkanyizibweko kireme kusisinkanwa ng'eno mu higher institution wabula wabeewo ebitandikirwako nti omwana ne bw'aba akomye MP7 alisti ku byenfuna abaako kyakola ki nkoyanziza nnyo okuneegattako omuyimbi no Ronald Mayinja tujja kwongera ddala omuwaakadde tuule 1-on-1 twongere okutegera ambitions ze bannagomba tutuule nammwe era program tujja kugireeta tutegere ddala biki byayinza okubatereereza era agenda kubakiikirira ati program wesebbi ejja kuba ekoma tukwata lunaku olw'enkya President Museveni ate alina byagambye bannaddiini Father Rukodo simanyi gye bimuleka pano enkya nja kugireeta tutegeere akalulu ka 2021 oba abalokole nabo balina kye bagenda okutegeeza endiga nti muwe President Museveni Ssaabasajja Kabaka wangaala.